Gendera ku message. Kani balowooza abantu nti baweereza message basaleko siringi 220 basomejenafune sente zanasasula abayimbi niyo ekikumi neyabasuubiza ngaate si kituufu zino sente genosali yateekawo competition nambala pulezidenti w'eggwanga genoweruka kuta museveni namuwa sente ez'okuwa abayimbi kati abagamba nti obubaka babuyisa mu message basente ze banawa abayimbi tekiriiyo ekintu kino bwe tuba kitambuliza ku musingi gwakyo gw'obulamuzi kwe tuba tutambuliza Agamba nti message zino zibisa olwokuba nti empaka zino zirimu abayimbi abakulu n'abayimbi abato ate nga okusalawo tekugendera ku ani ayimbye wabula kugendera ku luyimba ki kati omuntu nga Walukagga alina abawagizi abangi ennyo talina wajja kuvuganya na muyimbi atamanyiddwa nga bagendedde mu message Baba olukiiko ne pesitensi olwa OWC olwa Operation Resource Creation naye nze nga ssaabategesi era omutandisa mpaka gino era omuntu olubawota w'ebintu bino sikkirizaganya na kya message kubanga kati sokola n'ekyokulabirako kyasoluka ggoolo oba bw'ati ayina followers nga miliyoni bange kitono 15 ono omwana apo kamidi anajjawo abantu bamulonde muzibe anajjawo abantu bamulonde olukaka sokutambula ku lediyo oba gunda sokutambula ku lediyo nawali namba nagamba munonde nibamulonda nga nangi sokubaka obwa meseji tekiriiyo yejje bateekawo mpakaze abantu abanajja okuyimba obulungi oluyimba olusotesa babalabire wali era nze kyenkubiriza abamukyala nti bagiye badigidde bajje bakabire ebambi muntu agenda okutuula kugenda kuba kwabwereka sotuke enkololo meseji abadde baziwagira abadde baziwagira naye nganze ssaabategesi era omuteesiteesi era nkubiriza abawuliriza bonna bonna lediyo sina lukokola ngambagamba nti emeseji temuddamu okuweereza mujje wali kololo mulabe omuyimbi wo layivu wabe omuyimbi wo layivu olukoba lukabe layivu olabe ekiyimba bulijjo nti omusajja ono ayimbisa ddoboozi lye oba tugetagetayimbisa kompyuta nti ogenda kuba lukoba supa tugenda kuyimba muyimbi ku muyimbi abayimbi bali abirumba 5 bonna bagenda kuyimba fezi 1 tuddeko fezi 2 bwetugenda okujja abawanguzi.